Gavumenti enfunda nyingi ezenge kubiriza abantu okukola ebibiina by'obwegassi ebateremu ensimbi ez'okwekulaakulanya. Wabula nga kino bannayuganda abadde bazenga bakijjumbira wadde ng'ebibiina byabwe tebinnavaamu bibala. Mu mbeera eno, Minisita w'ebyobusuubuzi n'amakolero Francis Mwebesa ayongeddeko nti okukola ebibiina eby'obwegassi kyokka kye balina okuyitamu okusobola okwekulaakulanya n'okutumbula bizinensi zaabwe. Obuziba nnyumba olina okulaba simanyi doyere, simanyi kiki, simanyi kiki. It is here is a whole of God. And it must be beautiful. And what I have admired, I think this, if this church goes up, Minister Mwebesa agamba nti abantu bwe beegattira mu bibiina ne gavumenti eyanguyirwa okubawagira mu nteekateeka zaabwe ez'okwekulaakulanya. Nga tannayogera bino, wasoose kubaawo kitambiro kya mmisa n'okusonda ensimbi ez'okuzimba ekereziya ya Muwanga esangibwa mu disitulikiti y'Ekiboga. Era omusumba w'essaza lya Kinda Mityana, Bishop Joseph Anthony Ziwa, yakulembeddemu enteekateeka eno. Wana minister wa masanyalaze n'obugagga obw'ensibo Ruth Nankabirwa wa Sentam yeebazizza abakristu olw'omutima ogudduukirira omulimu gwa Katonda. Ono era asabye abakristu okwongera amaanyi mu kukola emirimu gya Katonda. Tule etooke oleete sente mu ekereziya buli lwa Sande. Tulina okubeera n'akabbo ke bayita aka development. Ebirabo naye ne development church eno ye commitment. Omusumba wa Kinda Mityana, Bishop Anthony Ziwa, atendereza abakristu olw'omulimu ogw'okudduukirira ennyumba ya Katonda. Nja kusonda akakadde kamu era nkaleese. Weetaaga miliyoni 200 okuzimba okuteekako akasolya ako, naye at least wetwogerera kati tumaze okufuna miliyoni 10 n'ezinaagwamu. Tusabire abantu abo. Ensimbi ezisoba mu bukadde 10 ze zisondeddwa mu bisuubizo n'ez'obuliwo. Kudachika abiri mu biri zakai.